Akulira okulondoola ebigezo e Kayunga Kawuma Constantine David agambye nti ebigezo byonna bifuniddwa mu budde era tebafunye kwemulugunya kwonna newankubadde enkuba ekedde kutonnya. Masomero getuuseeko ennyinga ne Nazigo bakedde mu kusaba okwewonga eri omutonzi. Kanoni Patrick Mulinde sabadi nkunwe na kibizi alungamiza abayizi. Asinga kubeera n'abasomesa kakati wano abaana bonna ba kisulo babeera n'abasomesa babanyiizaamuko ne bw'ogenda ng'osonyiyibwa omuntu asonyiyibwa abeera n'emirembe. Abasomesa Agatha Nankwanga ne Nelson Kanyike boogedde ku bigezo bino. Enkuba ekedde ku makya n'etonnya nga nnyingiko naye ffe tetulemesezza kutambula na pulogulaamu zaffe nga bwe zibadde. Basa bajja kukola bulungi nga bulijjo babadde bakola era nabo tubategese bulungi. Ye mutundu ekisigula mu makindi essaawa gaba otusanze abayizi bali ku paleedi nga bateekebwateekebwa okuyingira. Make sure you don't fear these papers. These are the usual papers you have been doing. Ignatius Kabando mu kubasomesa betogedeko nabo agambye nti ogwabe bagukoze. Tufunye training nene kulabanga abaana bano tubateekateeka bulungi. Abayizi nabo balegezza nti okubala bakwetekedde ekimala. Basomesa baffe olw'omulimu gwe bakoze bakipipaalinze bulungi. Baza Mukama Katonda nti ku nkomerero tumaze ne tumanya ekituufu ekyokukola era tusuubira. Tetusuubira just busuubizi wabula tukakasa n'okukakasa nti bye tusomye tugenda bikozesa bulungi. Ekibuli nayo tusanze abayizi basoma dduwa nga beekwasa Allah bayambe okukola obulungi ebigezo. Omusomesa Jamiru Buwembo n'abayizi bategeeza nga beetegese ekimala. Tuzza abayizi 300 era tubatesitese ekimala era tuli bamativu nti Mukama Katonda nga yamubeezi ajja kukola bulungi. Tuzzaako nnyo tuyamba tufulumya essomero nzigendako mu masomero amalala okulaba abaana abalala be basoma. Era nze nkisuubira nti tugenda kuyita n'amaanyi. Twalwetegekera bulungi nnyo abasomesa baffe twayitamu mu mpapula eziwerako eza sampo eza gundi eza semina. Emuyenga naye abayizi tusanze bakeberebwa okuyingira okukola ebigezo byabwe. Abamu betwogeddeko n'abatubuulidde bwe beteeseteese. Twetegese era just twetegese kyetusuubira nti kimala. Abaana abasooka ku new curriculum era twabategeka okusinziira bwe twalungamirwa oba batudirectinga aba NCDC ne UNEP. Emubende tuseeko muli akasenyi mu West Division nga abayizi bategeeza nga basomeseddwa ekimala. Kashaija Vincent ayogedde ku bibayiseemu. Tugenda we kubiyita bulungi nga Mukama nga ye mubeezi waffe. Naye ng'okusinziira ku basomesa baffe be basomesezza tusuubira tujja kuyita bulungi kubanga buli kimu tubadde tukiyiseemu. Tuteeseteese bulungi tubibayizize ekimala tulaba zisanyuka ekikulamu. Ne bakulu b'amasomero amalala bakanye n'abazadde babakirize bakole ebibuuzo abaana baleme okutataaganyizibwa mu future yaabwe. Tuiheyo Samuel omukumi w'ebigezo atukakasiza nti tebannafuna kusoomoozebwa kwonna. Kutandika tekubadde kubi kubanga nti nakusanga abaana abeera bapya. N'abakulira amasomero empigi babukereza nkukola okugenda ku kitebe kya poliisi okukima ekigezo ky'okubala abayizi kibatandise nakyo olwaleero. Twogeddeko n'abasomesa n'abayizi oluvannyuma lw'ekibuuzo ky'okubala. Tugezezzaako okulaba nti tusomesa buli kye bayina okusoma. Twabadde tutidde naye twebaza Katonda okuba nti pepeno tetukaluubiridde. Kyewunyisa buli kimu nga bwe baabitusomesa abasomesa baffe nga bwe baabitusomesa byonna bizira.